is Africa Podcast. Akasanvu Ka Mukama. Nsanyusa nnyo bannange mwe n'okubalaba. Mwebale jiba koya. Wabula mukola nnyo. Kyokka wakati mu kukola nnyo. Waliwo bannanfuusi bangi nnyo abakwerimbiseemu. Abaagala okukulemya. Abaagala okukuzikiriza. Bakulyamu enkwe. Era kumpi buli muntu yenna wano alina abamusekeeterera. Naye nga bakuvuddemu Sseruganda. Teweeyimba mu muguwa gwa kabugu. Mukama Katonda alinayo akasanvu ke. Akasanvu ako akatannaba kwonooneka. Akasanvu Ka Mukama kano ke njogerako. Tekaliimu babbi. Tekaliimu balyake. Sika abasezi. Sika logo. Sika luvu. Sika abasita kange. Sika abakirumira mpiri bbiri. Tebalina fubitizi. Era tebalina mulugube. Kumpi buli akaliko yenna yenna agwanidde. Era akasanvu Ka Mukama kano kaberufu bokka bokka. Era gwe mwana gwe, taata maama, gumira embeera eyo yonna gy'olimu ekusoomooza. Kubanga essaawa yonna mu kutemya kw'eriiso oli waakugivaamu. Mukama Katonda alina akasanvu ke kwagenda okujja okukusuula omukono. Ate naawe fuba nnyo obeere ku kasanvu Ka Mukama, ojja kuwangula. Togwaamu ssuubi munnange. Tova ku BPS Africa Podcast. BPS Africa Podcast.